Bobi Wine akwatidwa olunaku lwa leero era ng'engeri gye bamukuttemu ebadde mbi nnyo. He has been violently arrested. Bakubye emmotoka ne bajasa endabirwamu ne batandika okufuyiramu tear gas munda oba gye bayita pepper spray. Nubian Lee abadde mu motoka n'abantu abalala naye batute Bobi Wine yeka era ng'abantu abamatute amaje ne polisi bibadde in touch nga n'essaawa zino tetunnaba kumanya wa omubaka w'ekyaddondo Bobi Wine gye bamutute. Kikuwasa ennaku y'amaanyi nnyo nga wengenda okunyonyolamu nga nze ngiri jentegedde story eno era engiri jembadde nji following for almost 3 months now okutuuka kati wano wetuli tebitandise leero naye nga Bobi Wine tebannaba kumwarestinga eno post jengendo kusomera esaawa zino wakaita esaawa emu nga e Bobi Wine post jasembyeyo opostinga era nga ajipostinze nga ali mu motoka nga bali kugezaako kwasa ndabirwamu ya motoka ye. Bobi Wine agambye police and the military blocked us from reaching Busabala for our press conference about police brutality, injustice and abuse of authority. A citizen cannot even be allowed to access his private property. Museveni, they tear gassed and beat our people. Many have been arrested and pepper sprayed. They have been trying to break into our car to arrest me. Now they are cramping our car to drag us out. Stand firm, we shall overcome. Nkugambi eno video ajipostinze ngalimu motoka na yenga bobali wabweru gezaako kumenya ndabirwamu ye motoka eranga immediately olumaze okumukwata admin obo omuntu omulala aina access ku Facebook page ye n'agamba honorable Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine violently arrested. Admin kikwase naku eranga tulaba omuntu ki gwe batagetinga. Bobi Wine abadde mu n'abantu abalala mu motoka naye bakutte yeyeka gwe basibye eranga essaawa zino gye bamutute tewali amanyiyo kuba abamukute emmotoka bazivuganga balalu. Lwaki ngamba nti kikwase naku y'amaanyi? Ensinga Uganda government ekolimidde bannansi banna Uganda bulikana kunsiba njogera nti abayimbi mu Uganda tebayina copyright. Government yagana okubayamba okuteekawo eteeka erya copyright yeyambe eti abayimbi yandibayambye mu ngeri nti omuyimbi yenna kasita afulumya oluyimba okutandika okufunamu mu luyimba olwo ye tekimwetaagisa kugenda ku stage oba kubeera ku show kuyimba mu nsi zonna eziyina copyright. Munsi ezina copyright radio okuplayinga oluyimba lw'omuyimbi baba abayina okumusasula. Essaawa zino mu Uganda kiri vice versa, abayimbi be basasula radio eplayinge ennyimba zaabwe. Omuyimbi yenna mu Uganda okufuna ku sente ayina kola show. Omuyimbi tasobola kuteeka out CD n'olowooza nti agenda kuzitunda nga mu nsi endala. Ajja kola CD azifulumye abaana bagende baziduplicatinge kubanga mu Uganda tetuyina copyright. Ensi erimu copyright abantu abali mu art oba drama buli omu afunako. Senga Uganda ebaddene copyright okutandika ku muntu abawandisa oluyimba okudda ku producer abalu produce nze abantu aba future nze ne nanyini luyimba bonna bafuna ku luyimba olwo immediately werufulumira nga tebanna bagenda do performing awantu walala wonna. Uganda government ekyo kyabalema. Tuina ba MP abasukka mu bina mu kifo ky'okukola nga amateeka bwega cho bali mu kujjawo ejirimiti bali kujjawo bisanja bali kuleta social media. Eteeka lya copyright sogera ku bayimbi bokka wabula njogera ku buli muntu yenna ali mu art mu Uganda. Ekyo kibalemye kati atodidde abayimbi bomanyi nga okufuna akasente baina kajja mu shows. Gwosazeewo okupanishinga Robert Kyagulanyi olw'okubanga zenga rival wo ayagala kujja mu ntebe. Robert Kyagulanyi si yagala okujja NRM government mu ntebe. Chuvula bwe babagamba nti mukaddiye emitwe gyammwe gikola offside. Kye kino kye tumininga Robert Kyagulanyi si yagezaako okubajja mu ntebe. Abana Uganda be bagezaako okubajja mu ntebe kubanga bakoye Robert Kyagulanyi mumuleke mubaka bubaka w'abantu. Gwolowooza nti Bobi Wine yeka gwokozesa loosi naye abantu bameka abafuna mu bivvulu mu Uganda? Abantu bameka abafuna mu bivvulu mu Uganda? Ebiseera ebisinga ebivvulu bigenda okubeerawo ng'abayimbi already bamaze okufuna ssente zaabwe. Kankubaliremuko katono abantu abafunamu mu bivvulu mu Uganda oba abantu abafiiriddwa abandikoze ku busente ebusaabala mu nsi ennaku mu nsi enjavu nga Uganda. Ate ng'embeera yonna gavumenti yegitutaddemu Abitex ne Bajjo ng'abapromota ba show oba abapromota ba concert eyo loosi bagifunye. Bani bw'obonyaabonya
familia yabwe obonyabonya abantu abalala abali okumpi bebakozesa leta abana Uganda banji nnyo nga tebayina midala jibakolako nga tebayina midala oba maduka mwe bakolera wabulanga ebintu byabwe oba businesses zaabwe bazikola batambula show ku show nti eneri ku Africa na ne bagenda eneri wa ne bagenda mubamanya abantu byenjogera ko abantu ababeerawo nga batunda ebyokulya nga batunda ebyokunywa n'ebintu ebirala abantu abwe sawa zino kuba buli omwachi manyi nti eno sheba denge ebeerayo buli kuyista abantu abo ebintu bya bambi bamaze do okubigula stock bamaze do zikola esawa zino boli mukoze salosi golowozo okoze sabobi wine losi abayimbi abalala ababadde bagenda okuyimba kweyo show banji mu Uganda tuina abayimbi banji eno show Bobi Wine buli waji kola si ayimba yeka wabula kubera ka abayimbi abalala banji abafunamu bonoba dina inzo omugiso ogwo otide promoter otide abana Uganda abasukka mu kikumi abatunde ebyokulya n'ebyokunywa ku show abayimbi abalala nkugambi abayimbi b'omu Uganda engeri yokka gye bafunamu sente kwe ku performinga ku shows tovola abayimbi temukyaba wana respect kubanga bayimba buli wamu mu mabala wa lwaki baagala kufuna mu nyimba zaabwe kubate wali ngeri yonna gye bafuna ka sente nga teba performinze bonna obadina inzo omukisogo gwe akuboyagala kupanishinga muntu omu olw'okuboyagala mulaga nti gwoi na amanyi toli kulaga Bobi Wine yeka Bobi Wine sigwa obonya abana Uganda abanje nnyo gwo tunulide Bobi Wine yeka ata abantu ekikumi abantu ebibiri ababadde bagenda okutunda ebintu byabwe kushoye busabala oli kunenya Bobi Wine yeka government ogitidde omusolo gwe yandifunye mu concert kuba ne government na yefunamu ensi buli wogitira nebanga tefuna musolo bana Uganda febo obonya ngomalango yogera ku fiscal police government gwo muntu obuntu government ogidinainze a chance of earning an income because buli Bobi Wine kugambye buli show enebera mu Uganda esasulo omusolo lwaki kino kinnigo omutima lwaki kino kinnuma nnyo nti Bobi Wine batandika o consulting a police emyezi ebiri emabega ne baba weereza mabaluwa bino bitufu bino biri ku fax ne baba weereza mabaluwa nga babasaba security emyezi ebiri emabega nga bagezaako gamba police nti tugenda ku arranging eno show mutubulire biki bye mwetaaga ne bawandika police yagaana okuddamu okusinga okuttira abana Uganda okusinga okuttira Abitex bajjo sente abana Uganda abalala begambye aba stalkings ebintu ebigenda okufa byonna nga baloza nti bagenda kukola ebusabala senga police yali ezzeemu emyezi ebiri emabega we bagiwandiikira nga bagisaba olukusa negamba show ya Bobi Wine tegenda kubeerayo twandigambye okay naye odidde nga wabula ennaku bbiri zokka lwowadde reply nga polisi ennaku bbiri tezimala bantu ku arranginga ennaku bbiri eze zibulayo abantu babadde baaguze dde ebintu byabwe bibagenda okukozesa ebusabala bibagenda okutunda esaawa zino eyo yonna loosi naye gwo tunuulidde muntu omu Bobi Wine omuganye show omuganye ogenda okuperforminga wali ebusabala wawe lwaki omugaana okugendayo bannange demokrasi eriwa bannayani yakulimira Uganda bannenga tuyina ekizibu kya government bannange tugenda kukola tutya tugenda kukola ki ezensi zemwegomba zi Sudani zi Egypt tunemba ta few byebine ebintu byebatukako ne balaba nti they cannot take it anymore yenembera mwemute mumumula babulabi bantu nti bechanze temutegera lwaki baba bechanze omuna Uganda gwatalumirirwa yenembera ekozinga abantu abo okwechanga yenembera jetulimu esawa zino nkugambye mwenembera okugana Bobi Wine okuperforminga esawa zino nga bamukute bamusibye sagalo tunulire Bobi Wine nze sagalo tunulire Bobi Wine Bobi Wine aine ekyokulya yes chinuma chebamukola Bobi Wine aine ekyokulya njagala otunulira abana Uganda ekikumi abana Uganda ebibiri abafiridwa business mubana Uganda abo njagala otekemu ba promoter njagala otekemu abantu abarranginga show aba events njagala otekemu abantu abadde bagenda okola business njagala otekemu abayimbi abalala abadde bagenda okufuturinga kweyo show sagala otunulire Bobi Wine yeka oyinzo gambo no musajja wa people power akeyaringa ku Bobi Wine yeka neda Bobi Wine tumukeyaringa ko kubagwe twagala abere future leader yawaffe vidi yeno njikola nga njagala otunulire abantu abalala yenembe
mbeera gye tulimu Uganda temulimu wadde n'akayitibwa demokrasi. Omusajja emyezi ebiri akusabye permission yoganye okuddamu. Kiki ky'oyagala akole? Mugambe nga tewannaba kubula myezi ebiri aleme kuteeka mu ssente. Kye kino kye tugamba Ghana show nga wabula emyezi ebiri omwezi gumu aleme kuteeka mu ssente. Naye gw'oyagala mwavu waliza ddala completely kubanga ataddemu ssente ezigenda oyagala kwavuwaza Bobi Wine naye ate oli kwavuwaza bantu balala bana abayimbi ezo show batunda ntunde bazitunda mba promoter ani yaloga Uganda. Saagala kuddamu kuulira muntu yenna agamba nti Sparrow of Africa it's a curse of Africa esawa zino kinnuma okwogera ku nsi yange bwentyo naye mu 7 ne government ye ensi yaffe bagifudde curse of Africa not Pearl of Africa. Kati gwe woba tunaba kutandika kwebereramu webange nembeera tekutuusa ku kisenge n'ogamba keweebereremu simanyi kikya kugamba mu mbeera ng'eno ate wenzirako ku side emu n'engamba obanzikiririzemu Dr. Kizza Besigye kubanga Dr. Kizza Besigye yagamba 2019 is the year of action tunalinda mpaka 2021 nze muntu asinga okukubiriza abantu okufuna endaga muntu tulinde nti mpaka 2021 kubanga twagala peace tetwagala violence niba na abasajja bali kuputu bali kutupu ushinga bali kutupu ushinga. Bobi Wine post je yakola recently na gamba nti buli dictator has to fall batu ukanga tebachi aina mutima basse abantu banji nyoka tebachi aina mutima befa koboka atunulida familia yeyo ka owa polisi afuna center alimu komandi atunulida familia yeyo ka ni mwela bida nti enonsi Uganda muganye Bobi Wine okupaforminga na yenze mbagamba temutunulida Bobi Wine mbagamba mutunulida abantu abalala abade bagenda okufuna musheno kibinyo ekiri munsi ya fe Uganda tuina kwebelera mbobezi esa wazino tulinde Bobi Wine nga mazuku bajjamala bamukomyewo tulabe kichana atugamba mubere safe that is the most important thing because mweno struggle buli muntu tumwetaga peace tewera bila okufuna endaga mu